twagala okubanga tutegeeza ensedo okubeera obulindaala buli kyokola mu nsi muno jjukira nti waliwo kamera ekulaba yabukere tv2 gwe wempisa endi wempisa ensiwufu kamera weeri beera bulindaala bwati wagamba Beera bulindaala bannanga abakyala oba abantu mwenna kino ekintu si kirungi kino ekintu kiraga omuntu omukyafu omuntu omuggulu omuntu omukulu ategeera era nga wakulira maka g'abantu ozoota okukola ekintu ekifaananako bwe kityo n'ogenda emmanju n'okozesa akadomola kyokka te n'okomawo n'okakozesa era mu kufumba ekintu kino mwekikola naye ekintu kino si kirungi kino ekintu kiraga omuntu omukyafu ataakulira maka g'abantu era omuntu atali mugunjufu gw'oyinza otya okuva emmanju n'akadomola jjukira emmanju tukolerayo okweyamba kuba kweyonja ate okomawo otya n'akadomola ako kukozeseza emmanju ate n'okatuusa mu kufumba kino ekintu si kirungi abakikola mweddeko kyandibadde kirungi n'oyawula obudomola bw'ofumbisa n'obugenda emmanju okusinga lw'owunerwaza endwadde okusinga omuntu lw'anaakusanga n'enyinyala by'ofumbye kubanga kino ekintu tekiraga muntu muyonjo akadomola k'emmanju kabeere k'emmanju n'akafumba kabeere kakufumba temwerwaza ndwadde mubeere bagonjefu nantume prosi nze mugezi wo.